Ensangi zino omuwendo gw'abantu abalwadde amannyo gweyongedde nnyo. Amannyo gavaamu, amannyo gamogoka, amannyo ganyenyera n'ebizibu ebirala bingi. Olunaku lw'olwaleero tuleese Dr. Florence Nalunkuma okuva mu Comfort Dental Clinic e Wandegeya yagenda okutusomesa ebikwata ku mannyo agavuddemu. Yagala obeereko, omwanirize, ofune ekyokuyiga. Abalabi ba TV, Bukedde TV mbalamusizaako olwaleero. Nsanyisa otuddamu basisinkana. Amannya gange nze Florence Nalunkuma nga ndi dentist, musawo w'amannyo, nga nkolera Comfort Dental Clinic. Tuli Wandegeyaawo oluva ku bitaala awo ku stage ya taxes gendeka moja. Tugenda kuddamu ku bibuuzo bikwatagana n'amannyo, olwaleero tugenda kwogera ku mannyo okuvaamu. Kiki ky'otegeeza n'amannyo okuvaamu? Amannyo okuvaamu tulina ttaamu gye tuyita edentism gye tugenda okwogerako olwaleero. Kyekitegeeza n'ekikireeta. Kino nno kitegeeza okuviibwamu kw'amannyo, loss of teeth. Ag'omuntu omukulu ge tugenda okwogerako kubanga ag'abaana abato bwe gavaamu gaddamu, abaana abato abakuula milk teeth. Naye tugenda kwogera ku mannyo g'okuulamu nga teriddamu ge tugenda okwogerako olwaleero. So tulinamu ebika bya mirundi ebiri. Tulinawo partial edentism, yeyokubeera nga wakuulamu erinnyo limu oba abiri oba asatu. Then tulinawo ne full edentism, yeyokubeera nti amannyo gonna gaavaamu, mulimu abantu nga akamwa konna temuli linnyo n'erimu. So bye tugenda okwogerako olwaleero, ki ekibireeta, side effects, biki ebibi ebivaamu mu kukuulamu amannyo, omuntu afuna bizibu ki. Then twogere ne ku solution, ekyokukolebwa kye kiki. Tugenda kusooka twogere ku causes ebibireeta. Lwaki amannyo gavaamu? Erinnyo lyateekebwamu nga lirina okubeeramu kubanga lirina emigaso. Erinnyo liri emmere. Erinnyo lye litulabisa obulungi, lye likwata emba. Amannyo ago ge gakwata omumwa. Amannyo ago ge gagaya emmere okwegenda mu byenda esobole okukola emirimu gyalo. Watali mannyo ebyenda nabyo tebisobola kukola ku ki? Ku mmere. So twagala tubulabula abantu baffe. Amannyo ago galina okubeeramu gakola emigaso gyago. So ekibireeta okumannya okuvaamu bye biki? Ekisookera ddala tulina kye tuyita dental caries. Dental caries n'eno yesingira ddala okuleetera amannyo okuvaamu. Dental caries kye kibi ebituli. Ebituli mu mannyo ebyo bye bisingidde ddala okuleetera abantu okuvaamu amannyo gaabwe. Kiki ekireeta ebituli mu mannyo? Ebituli ebyo ebintu bingi ebibireeta, naye ekisingira ddala abantu baffe, lifestyle y'abantu baffe. Bw'obanga lifestyle yo olya nnyo ebintu ebiri refined ebiva nnyo mu factories, ojja funa nnyo dental caries zino, ojja funa nnyo ebituli by'amannyo bino. Otya nti amannyo gano mu kamwa kaffe tulinamu nacho bacterias, Katonda aziteekamu nga zituyambako okugonza emmere gye tuba tulidde. Kati gwe bw'olya refined sugars, bacterias ezo zifiddingako ne zifulumya acid nga byproduct. Kati acid oyo yagenda n'akwata ku linnyo n'ayokya erinnyo eryo. Erinnyo eryo nno ligumu nnyo kubanga it is the hardest tissue on a human body. Nga bwe tuliraba wano, erinnyo lyakula bwe liti. Nkubye erinnyo lye tuyita mola, eggego erigaaya. So kino ekitundu kye mulaba kino kye tuyita crown, kye kibeera mu kamwa, kye mulaba ekyeru mu kamwa bw'oyasama, tulaba kino ekitundu ekyeru. Naye gino emirandira wansi tuba tetugiraba. Giri eno wansi mu ggumba, tulina wano eggumba erikutta emirandira gino, bagiyita alveolar bone. Kati alveolar bone eno yekutte emirandira gy'erinnyo, then n'ebikibwako ekibuno kino kye tuyita gaamu. Kati muno munda muno mu mulandira tulinamu akatuli katuyita palup. Eno bagiyita palup. Kati palupu eno mwe mubeera bu nerves obusimu, oba bwe babiyita obusimu mu Luganda obuwulira. Obusimu buno babuteekamu nti bwa mugaso, bw'oluma ekintu otegeera nti nnumye kino, bwe erinnyo lye likutegeeza, oba tokirabyeko n'okiruma bulumi olumanya nti nnumye kino olw'obusimu buno obuli mu linnyo. Ate era bukonekitinga buva mu linnyo ne bufulumamu, ky'ova olaba erinnyo eriba likuluma n'omutwe gukulumirako, obulago ne bukuluma kubanga obusimu buno okola ki? Bufuluma.
Kati erinnyo lino crown eno gye twalabye enjeru erimu nayo layers tuyina kye tuyita enamel yeno eri hardest part on a human body. Enamel yesooka era yesooka tuyinawo dentin layer eyokubiri then eyokusatu yeno pulp gye nabagambye. Kati acid ono bwayokya wano ku enamel eno akulawo akatuli katini kubanga enamel ekaluba. Kati bwayokyawo ne kakamu wano wansi. Bekaka wano wansi buli roli emmere neyingirawo neyongera nevundirawo netuka ku layer eno yokubije tuyita dentin eno layer eno eri so soft egonda nnyo kati ekituli bwe kituuka wano kiranda nnyo nekirya erinnyo neriggwawo jjukira eno yonna kivudde eno tolina kyowulira tolina bulumi bwowulira kubanga obusimu buli eno mu layer eyokusatu kyovula abo abantu bafe amannyo bagajjamu nnyo lwa nsonga nti ebituli bibaluma nga tebamanyi baba tebawulira. Tebalina kye bawulira bo bali nomo. Kumbe ekituli eno kibali akyovula tubagamba nnyo ogenda for check up, dental check up. Omusawo w'amannyo yakebera n'alaba ekituli kino naye gwe omuntu oba tosobola kukiraba. Abantu abasinga alinda ne kigejja nnyo ng'asobola okuteekamu olulimi n'alukategera nina ekituli. Naye ng'atawo kibeera too late. Ekituli twankirabye ng'obudde bukyali wano ne tukijjanjaba tuyinawo obujjanjabi tukwanteekamu seminti nga kiri mu layer esooka eno n'eyokubiri. Kati omuntu wafuli atamanyi nti ekituli kimukutta atagenze mu ddwaliro ekituli kyeyongera ne kirya kyuka ku layer eyo kusatu obulumi ekyapalupu obulumi ne bumutandika omuluma omuntu erinnyo lino etandika omuluma abasinga libaluma nnyo ekiro bwazuku kadduka misinde genda mu ddwaliro kulikuulamu kubanga obulumi awulira bw'amaanyi nnyo tasobola bu withstanding so ekintu kino dental care ziretedde nnyo abantu bafe amannyo gaabwe okuvaamu. Kizibu nnyo mu bantu era abantu abasinga agenda okuweza emyaka 50 ng'akuddemu amannyo agawera. Ekintu ekibi ennyo kye twagala okuggyawo kati twagala okusomesa abantu baffe ngeri ki gye basobola okwewalamu ekizibu ekyo nti balina okugenda mu ddwaliro for check up buli myezi 6 ne balaba ebituli bino ebitandisa okulya amannyo ne bagatangira nga bukyali. N'oyo omuntu ali eyo ng'erinnyo limuluma waliwo solution endala etali yakuulamu. Erinnyo lino basobola okulitta emisuwa kye tuyita RCT, root canal treatment. Erinnyo lino lijjanjabibwa ne liggibwamu nerve erwadde ne lisigalawo nga liramu nga lisobola okulya naye nga terikuluma. Okusinga oddiggyamu tetuwagira nnyo kuulamu mannyo kubanga lyoggyamu tetuddawo. Waliwo ensonga endala evaako amannyo? Yes, tuyinawo kye tuyita gum disease. Gum disease eno nayo ereetedde nnyo abantu okuggyamu amannyo gaabwe. Gum disease eno ndwadde y'ekibuno. Endwadde z'ekibuno nazo zireetedde nnyo abantu okukulamu amannyo gaabwe naye era si nnyo ng'ebituli. Ebituli ye number one ekiddako gum disease. Gum disease eno ejja etya nti bwe tulya emmere buli lw'omala okulya waliwo akawubi akasigala ku mannyo gaffe akeeru era bw'okwatako bw'oti. Kuberako oluntu olunaanuuka. Kati oluntu olwo bw'oba toluggyeko ku mannyo amalusi ne lwegatta nalwo lukaluba. Lugenda ne lukaluba ate bw'oddamu okulya ebirala era lubeera sitike nga lusika ebirala lukwata ebirala nga bikwatirako. So bikwata ne bisooka ne bifuuka bya white ne bimala ne bikyusa kala ne bifuuka yero kyovola abagamba nti kaboole. Bwe bimala okufuuka yero ne bifuuka black. Black ono tumuyita calculus. Kati calculus ono mubi nnyo nti ne bw'okwata akasenya n'okuuta otya tavaako akwata wakati w'ekibuno wano n'erinnyo wano bwe twalabye wano erinnyo eryawukanira n'ekibuno wano. So calculus oyo wakwata bw'akwatawo n'atawaanya awantu wano n'alwazaawo ekibuno kino nga kirwala nga kizimba nga kyeyawula ku linnyo nga wabeerawo nga akantu akatuli ke tuyita dental pocket wano weward. Wabeerawo poketi wano kati poketi eyo buli kintu kyolya kiba kikola ki kigendawo mu poketi eyo bwe kigenda mu poketi eyo nga wavunda era bw'onyigawo bw'otolaba nga wajja amasira era bye ebintu ebivaako n'abantu abamu nga akamwa tekawunya bulungi kubanga ebintu bino byakwata ne bibeerako n'atagenda mu ddwaliro mu ddwaliro tubyozaako tulina treatment gye tuyita scaling and polishing. Kati omuntu bw'aba tazze mu ddwaliro omukola scaling and polishing ebintu bino bibeerako bicalculus nebirwaza ekibuno erinnyo ne lyeyawula ku kibuno pocket neefoominga ne bivundirawo kati eno munda tulina yeggumba ekibuno kwe kikutte kati bwe bituukaano ku ggumba eggumba lino lirwala ne lita ne liba nga terikyakutte linnyo kunywera
egumba lina alveera boni lyerikutte erinnyo lino nerinywera mukama ne bwoluma ekintu ekikaluba erinnyo terinyeenyaamu yadde lwakuba nti alveera boni eno ekoze eki yerikutte kati alveera boni eno bwerwala ng'ebivudde ku bikyafu bino ejja kuta erekeraawo okukwata erinnyo okunywera erinnyo lijja kutandika okunyeenya era abantu abamu abeera n'erinnyo nga linyeenya naddala amannyo gano ag'omu maaso ag'owansi ge gatera nnyo okufuna ekizibu ekyo amannya ge gatandika okunyeenya obeera oli mu kulya oba olya kasooli nga libuukamu nga livaamu era nnamba y'abantu abasinga agamba erinnyo lyange nalindya ne likola ki ne libuukamu sitegeraki erinnyo lyabuukamu ate nga batugamba eggumba lyerikutta erinnyo erinnyo eggumba libeera lyalwala dda kubanga ki wafuna gum disease n'otajja mu ddwaliro endala ensonga eyokusatu waliwo fractures omuntu ng'afunye accident oguvudde kagaali ovudde ku booda emmotoka ekubye n'ovaayo n'ogwa erinnyo eryo olwo olukuba ku kintu ekikaluba erinnyo liyinza okumenyekamu oba ne libuukamu ne livaamu ekyo nakyo kireetedde abantu bangi amannyo gaabwe okuvaamu naye abantu tubagumya nti erinnyo lyo bwe liba nga limenyese olireeta mu ddwaliro kina kye tuyita crown erinnyo eryo tuliteekako crown eryo erimenyese erinnyo lyo katugambe liri bwe liti ne limenyekako kino ekitundu tuteekako akantu ke tuyita crown kajja ne kabika erinnyo lino ddamba ne liddawo bulungi nga bwe lyandibadde erinnyo erimenyese omuntu yenna aliyo nga erinnyo lyo lyamenyeka ojja ne tukuteekako crown ne liddawo bulungi nga ddamba then omuntu ng'erinnyo lyavaamu bwe liba lyakavaamu ku budde obwo ng'olirabye erikwata olireete mu ddwaliro tulisiba ne tulizaamu bw'oba tosobodde jangu tuteremu ki amannyo amaki amazungu oleme kubeera awo ng'okola ki ng'olina amalibu ezo ensonga meja enkulu nnyo ezireetera abantu amannyo okuvaamu dokita ate waliwo amannyo nga go gamogoka bumogosi amannyo ago agamogoka aga kyensonga gye nabagambyeko ey'ebituli eri amannyo oli naaba nga alya erinnyo ne limenyeka kiva ku ki yensonga gye nabagambyeko ey'ebituli eri nti taata eno tugiyita enamel eno tugiyita dentine ekituli bwe kiri ano ku enamel olw'okuba ekaluba kiryako katono wano ne kikolawo akatuli nga katono bwe kituuka ano ne kiranda ne kirya nnyo ne kirya edentiini eno neggwaawo dentiini eno kasiteggwaawo kino ki enamel kiba kitudde wano kibeera kibanga kikebekebe kisheero nga kitudde ku kituli kasita kisheero kino kiba kitudde ku kituli obeera olya nga kikola ki kimenyekako nti nabadde ndya ennyama tuli ku mukolo erinnyo ne likola ki ne limenyeka libadde teryakalwala ku budde olyalwala dda naye obadde tokimanyi nti ki lirimu ekituli ekituli kyalira ne kirimalayo nti tewajja mu ddwaliro nga bukyala olya nga kino kyonna kipaati kimenyekako so tukubiriza abantu baffe okujja nga bukyali mu ddwaliro tukebere ebituli bino tubijjanjabe nga bukyali nga tebinatuuka ku stage eno ye advice gye mpa abantu baffe dokita yongera okunnyonnyola abatulaba obulabe bw'amannyo okuvaamu so tulinawo side effects side effects z'amannyo okuvaamu ze zitya amannyo okuvaamu si kirungi erinnyo bwe livaamu eri omuntu omukulu teriddawo bwe livaamu bwe liti n'otalizaawo olina okujja mu ddwaliro netuzaawo erinnyo eryo oba tolizizaawo ojja kufuna ebizibu bingi nnyo nga bye ŋŋenda okwogerako wano ekisooka ddala amannyo agasigaddewo ogenda kugakosa ogenda kugakosa otya amannyo gajja ku driftinga kyetuyita drifting amannyo ago egadrifting tulinawo kyetuyita vertical drifting we wano nga erinnyo lino eribadde liruma ku lino lyewakuddewo olwokuba terina kye lirumako erinnyo lino lijja kuwanvuwa lisobole okutuuka wano kubanga bwe liruma terina kye likwatako liruma mu bbanga buli lwogaaya ddyo nga liwanvuwa nga livaayo eno gye lirina okubeera n'emirandira nga gifuluma wabweru so bw'obeera n'ekintu nga kino ekya vertical drifting ojja kuba tosobola kugaaya bulungi ng'erinnyo lino lifulumyeyo bwe liti era liviirayo ddala paka we likoona wano ku kibuno so akamwa konna kaba kakyankalanye tulinawo horizontal drifting eno horizontal ono gano amannyo agaliraanye lino lyewakuulamu gakyama lino ne likyama ne litunula wano ewakuula ne lino eddala ne litunula eno ewakuula n'aga waggulu bwe gato ne gakyama kubanga waliwo sipeesi eno etaliimu linnyo kati amannyo gano kasita gakyama ne gakyankalana bwe gato ojja kuba tokyasobola kulya mmere era ojja kubeera ng'olya emmere nga togigonza
emmere egende mu lubuto nga tegonze, olubuto olukyankalane, lwofune gaasi, lwofune bloating, kubanga emmere gy'otadde mu lubuto tegonze olw'amannyo gano. Amannyo gano galina okuba nga geetunuulidde waggulu, ng'erya wansi liruma mu lya waggulu bwe gati. Nga wano waluma wano. Kati bwe gaba nga gakyame bwe gati, ojja kulaba nga lino erinnyo liruma eno bbali. Lino nga lyakyama dda tekikyali mu layini. So ojja kuba tokyasobola kugaaya bulungi. Ekyo ky'ekizibu ekivaamu. Ekirala, erinnyo lino buli eriwanvuwa nga bwe tulaba wano, emirandira givaayo eri wansi. Kasi emirandira givaayo girina kapaati kekireka wabweru. Kapaati kano tukayita sementa mu kano. Kasi akapaati kano kasigala wabweru nga kalabika. Wajja kubeera wakunyenyera nnyo wano nga wali so sensitive nga buli lw'olya ekintu wakunyenyera, bw'olya ennaanaasi amannyo gakunyenyera, bw'onywa amazzi agava mu fridge amannyo gakunyenyera. Olw'okuba nti paati eno ekibuno gye kyali kibisse, erinnyo lyawanvuwa ne livaayo eri mu kibuno ne lifuluma wabweru, kapaati ako kabeera so sensitive. Era kapaati ke kamu ako kabeera kajja nnyo ebituli, ebituli byangu okakwata. Kubanga eno enamera ekaluba naye ate wano tulinawo sementa mwegonda. So ebituli bijja kwanguwa nnyo kwata wantu wano. So wajjawo erinnyo limu naye n'oleeta ebizibu ki? Ebizibu bingi. Ekirala, amannyo gano bw'oba ogaggyewo kijja kuzibuwalira okugakiriininga obulungi. Bwe gaba nga gamaze okukyama bwe gato, ojja kuba tokyasobola gayonja bulungi. Ebikyafu bijja kuba bigakwatiramu nnyo nga bwe tulaba wano omulaba kabooli ono. Ojja kuba amannyo tokyasobola gasenya bulungi kutukula olw'okuba gaakyama tegali mu layini. So kabooli ono ajja kukwata, ajja kukwata nnyo ku mannyo gano era ekinaavaamu ojja kufuna endwadde y'ebibuno eno, ebibuno birwale. Amannyo gano egamala okuva mu layini ne gakyama, agabadde galiraanyewo ne gakyama gatunda eno we bakudde erinnyo ewali gaapu. Kiba kizibu nnyo gayonja amannyo ago era bwe kiba nti kizibu gayonja, kabooli ono ajja kukwata nnyo ku mannyo gano kubanga tokyasobola kukiriningawo gatukule olw'okuba gaakyama, ebintu bikwatiramu nnyo mu makkati awo, engeri gye gaba gakyame galesewo spaces ezitali nnungi. So ojja kusanga nga wajjawo amannyo naye ng'ofunye n'obulwadde bwaki bw'ekibuno. Kwaga amannyo agasigaddemu mu kamwa gajja kulwala ebibuno, galwala ebituli ate gatandika okukyankala na gakyuka obeere nga tokyasobola kugaaya bulungi. Ensonga erindala tujjafuna kye tuyita bone resorption. Eggumba lijja kkendeera, eggumba luveera bone lijja kkendeera obeere nga tokyasobola kulabika bulungi. Eggumba lino aluveera bone lye likutte amannyo. Kati eggumba eryo bw'ojjawo erinnyo, eggumba eryo libadde lishirinkinga ne litoniwa kubanga erinnyo lye libadde likutte livuddewo. Kati eggumba eryo buli lwe litoniwa, jjukira eggumba eryo lye likutte emba zaffe. Kati buli lwe litoniwa emba zino soft tissues, amatama gajja kugwamu kubanga eggumba eribadde likutte litoniye erinnyo walikuulawo ate n'otazaawo ddala. So ojja kwesanga amatama gaguddemu. Oli wa myaka abiri, myaka asatu naye abantu balowooza oli wa myaka ana kubanga wajjamu erinnyo n'otalizaamu nga bwe tulaba wano. Kifaananyi wano omulaba omukyala ono yakuulamu amannyo naye emba zonna zikoze ki? Ziguddemu olw'okuba nti yajjamu amannyo. So tukubiriza abantu baffe bw'oba oggyemu amannyo mu butamanya oba nga baakukuulamu amannyo nga wali tomanyi ngeri yagatangiramu, ojja ne bakuteekamu amannyo amazungu. Amannyo amazungu gye gali, galimu ebika tugenda kwogerako maaso awo. Amannyo ago amazungu bw'ogateekamu gajja kuyamba okuzzaawo emigaso egy'amannyo. Amannyo go ge wajjamu oddemu obeere bulungi. Musawo, buzibu ki obuyinza okubaawo senga nsigala n'ekituli kyange ne sikiggyaawo? Ekituli mu mannyo. Ekituli si kirungi kusigala nakyo mu kamwa. Ekituli ekyo kijja kuleetera erinnyo ly'okuvaamu kubanga ekituli kijja kuluma. Bwe kinaakuluma tojja kutuulawo ng'obulumi bukutta era ojja kudduka ogende mu ddwaliro bagambe baggyemu erinnyo, ekitali kirungi. Ate erinnyo lyo bwe livaamu twogeddeko ebizibu ebibaamu ng'erinnyo lyo likoze eki. So kiba kirungi omuntu ebituli ebyo ne tubijjanjaba nga bukyali. Ebituli tuteekamu seminti bwe kiba nga kiri mu leeya esooka n'ey'okubiri. Ekituli bwe kituuka mu leeya ey'okusatu tukikola lutukanala treatment. Treatment ey'okutta emisuwa erinnyo lye litavaamu, erinnyo nga likuluma. So tetuwagira nnyo kuula mu mannyo.
Chipakuchi, erinye erimu, erinuma wano. Ate wakumi mbuni ya mburi nyo dara. Chechilishe na yogede konti, erinyo lino, dirina navu munda. Tuwa yogede, tuwa luwa wano kapalupu. Mulimu akatuli wano mburi nyo wekati. Kaja neke igatida wano. Katika palupu kano mulimu naveno, akasimu kano kavamu kafuruma mburi nyo. Akagundi kanavu kano bekafuluma mulinyo kegatta mu kumubiri kunavuze zo mbiri zo nendala navuze zigena mukutuwe zigena muliso zigena mmutwe zigende eno mubulago kano kakegatta nazo katerinyo ndo ibalirwa dobulumi mubera transferred ne butambulira muki ne butambulira mukasimu kano no uliange erinyo lyeri kuluma eno abamu abatamaina linyo kiri muluma erinyo eri kuchankalana kawuliranga gonna gakola ki gamuno makubanga abunavuzi buno buli connected erabe kava wano ka connecting akumanya amalate ne kagena ne kubitungu ebirale ebyo mobili cheche chibao se yonde okutunje nyula chichiche tuba tukonda solution kumanyoga fe kati omuntu yenanga aliyeyo amanyonga wajjamu amanyo tukoze tutya tugenda kuogera ku solution tuina maulira amalunji nti amanyo bubanga bakujjamu amanyo nga tumanyi ngoli eyo obona abona n'amalibu. Tulina amawulire amalungi nti waliwo amanyo amazungu, amanyo agali artificial, agaakolebwa nga gasobola okuteekebwa mu kamwa ne gakola nga amanyo go. Galinamu ebika, tulinawo ekika ekisooka tukiyita denkya. Denkya eno ojambala bwambazi, ojja mu ddwaliro ne tukupima ne tugikolera. Era ebeera mu kkala ng'ey'amannyogo. Tulaba kkala y'amannyogo gye galimu era gye bakolera. Era bw'oyambala ddeki eyo omuntu ategeera nti oyambadde amannyo. Omugobeeko okimanyi weka weka weka. Tulinawo ekika ekya kye bayita bridge. Kati bridge eno yo toyambala bwambazi. Bridge eno yo tugiteekamu nga eri permanent nga tevaamu. Eno denkya ogyambala naye osobola ogyambulamu. Eno bridge tosola jambulamu. Wetuwa tujitademu tekola chi. Tevamu. Na inga gonda gatula kuchi. Gatula kuchibuno. Then tuina uche tuita implant. Implant eno yote tula kuchibuno. Implant eno tula mugumba. Gumba lide nabalaze alveola bone. Ngabe mjiraba wano. Eno ye implant. Bateka mwa kuma munda mugumba. Neba kola chi. Neba jiteka mna. Eno ya beimu. Abantu abakola mu. Habari na mkwa sente eno ya bei. Na yenga abinebike bibili bibili common ibino. Dencha ne bridge. Era bikola bulungi omuntu obeera nabyo. Ne miaka ne miaka. Tuna buzibu bonna. So nkubiriza abantu abali eyo. Bobanga wakulamu amanyo. Togwa musubi. Ojangu tukutekemu amanyo. Amazungu. No ya liye yonga. Tama inti alinebi tuli. Jangu for check up. Tukebelebi tuli yonga tuvizule. Tusobola kutekamu semiti inga buchari. Oyalumizibwe erinyo. Tukola kye tuyita root canal treatment. Erinyo eryo ne lisigalamu nga tuli ku ddemu, ne lisigalamu nga terikuluma, ne tujjawo obulumi, erinyo ne lisigalamu. Ku Comfort Dental Clinic ewandegeya. Yes, sir. Biki ebirala bye mukola? Tukola ebintu bingi, tukola kye tuyita alignment, tulina kye tukola kye tuyita alignment. Alignment eno kwe kuteekamu obuuma bwe bayita braces. Omuntu ng'oli eyo amannyo gaagerekana. Abaana abato amannyo gaagerekana, amannyo tegali mu layini, tuteekamu braces mu kamwa omwo, amannyo ne gatereera. Tukola alignment, tukola scaling and polishing. Scaling and polishing eyo ya kukirininga amannyo, okwoza amannyo, scaling and polishing. Tukola okuteekamu amannyo amazungu, tukola filling, okuteekamu seminti. Tukola amanya amazungu gali genjogeddeko tukola ebintu bingi gwa omuntu yenna nga alina ekizibu mu kamwa jangu buzi tukebere tukoleko ekizibu kyonna ekikwatagana n'akamwa ojja ne tukebera ne tukiraba ne twogera naawe ne tukunyonnyola tukubulira ekikireese era ne tukisolovinga musawo waliwo obulabe singa ngezaako amannyo gange okubeera ameeru ennyo amannyo omwana omuto bw'abeera nga muto amannyo gaba meeru nnyo buli wogena ng'okula amannyo gakola ki gafuuka ga brown lwa nsonga buli wogena ng'okula enamera eno enjeru eno gye tulabye leya esooka egenda ebecominga thin etoniwa ate munda tulinayo leya ya dentini second layer eya yellow in color kati egenda enamera eno bwe thininga eri egenda ebeera exposed so kyobola abantu abakulu amannyo gabeera gaki
ga brown nayo omuntu yenna waliwo atamanya gabiranga ga brown lwakabole agogeta ga kukwoza scanning and polishing then amanyo ga gatukula nenga gachuse buchusi kala ga brown oyo baba yagalogeru satuna che twitter whitening this whitening kina che tukwa che twitter whitening amanya ago ne tugerusa mu ne gachamukamu ne gava mwe yokale ya brown ne gerukamu echo nacho tuchikola se nsa tusibula ogudde kugenze ah balabi bavuke demo number sibu de mba bakola chimbe bazokulaba program eno mwe bale kubera one mulaba lero togedde kuvamu kwa manyo next time tujja kogera ku topic endala omuntu yena ali eyo nga amanyo togena mudwaliro jangu tukebere tulabe ebituli ebiri mukamwa tubijjanja balume kula manyo si kirungi manyo kuvamu amanyo gali n'omugaso gwago ali eyo nga bakulamu amanyo nga tomanyi jangu amanyo tugateekemu ali eyo nga erinyo likulumoloza kulijjamu tulina wo treatment je tukola erinyo ne tukola ki ne lisigalamu nga telikuluma. So tuli woku preserving amanyo gaffe gasigale mu tubere n'emigaso gyago tubere nga tugaya bulungi nga te tulabikamu. Okay, abalabi baffe babukedde eyeetaaze enaali n'ekibuuzo kyonna neyeetaaze obujjanjabi bwaffe osobola tukubira ku ssimu zino tulinawo Airtel 0704-06-4479 Air MTN 0787-551866 zonna ziri ku WhatsApp osobola tusindikirako message tujja kuddamu. Awo tugenda kusukawo oyabadde Dr. Florence Nalunkuma kuva mu Comfort Dental Clinic ewandegeya onakulola lero atusomesezza ku manyo agavaamu nena aliyogerande ku bintu ebirala bingi nnyo atubulidde nti erinnyo olumunda lirinamu awusimu obwo bwe bulwala bujja kulumya n'ebitundu ebirala eby'omubiri kansubire nti nno oyina kyoyizeemu tusinkana omulundi omulala tova ku Bukedde TV.